Nyirira nyo. Ah we bale kusima. Na wola bikabulunji. Ah manyaga fenze nkumanyina yabantu bajukiza abanya. Amanyanze jojoke. Yeah, ndi muyimbi. Eh. Kacho we yanyu. Neda mumanyi ndi muyimbi ndi mu ndi business woman. And the ex wa mayinja byona mu bimanyi. Mwana mayinja banangi. Luachi. Uliro otya bwenjogera kuli nya Ronald Mayinja. Ah ah sagala nyo ku discussinga muntu ex. Kubanga da movinga on nina muntu omupya so te chigasa kuberanga mukasera muogerako. Eh. Kuberako na ye pozi mwamala banga cha Nga bwe gambye oso munonyako n'omubuuze banga naye nze namwerabira. Kicho nye kya mukwerabiza omwami. Nedda munange ofuna ebisingako mu bulamu ate tosobola kudda mu byakulumya. Onoonyera ekipya. Nja kicho yakola ennyo ekyakuluma ng'oteeka kiwatugamba luli kale tunakyo osobola okiddamu. Aa ekintu ky'amayinja mbadde nsaba tuleme kifuula nnyo mulamwa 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 osegera. Sigera tambla nga ntembe ya mayinja buli wenda ga mayinja. Yeah, ze siri mukozi wa mayinja. Okay. Hey. Okay. Echivulu twakulaba yo mama. Bo mukuba ali ba sponsors chichi. Akasente wakafuna chichi. Nali ngezenga omuntu ayagala music muna Uganda nga mwena bwe mwaliyo nange bwe naliyo. Era abantu bagamba ejojo lwaki wagenda mawulire lwaki bichi ate wavayo noyogera biri. Kasi mwe bimeka mwe mwogere de mayinja ne mugenda ne mula ba concert ze. Yeah, so nage da genda mu mbere ya music wo omulunji. Mange zo facts sigenda zijjawo. Ne yene ya ina weakness ze ngo. So era sho mbade se ba bantu bangogera binji ne ne saka la bada. Ba criticize ngo gena mu. Eh, mbulu wachi wagenda abanda twache tukusubira sibwe yandi bade wano. Bila bitu byansi omufuna we mufuna obutakwatagana. Sirutalo. Eh, siri talo ate mumu finger forward. Yeah. Muli siganya ni. Mbana sawa mbuza kwanze sibukala. Akasanyo. Bana oyagala omwana. Abambe nino omwami. Okay. Eh, nino omwami yani. Omwami wanga akola ne state sagala nyo kumuleta mawulire. Okay. Yeah. Ese nza ka sente oyina. Gola ndaye konga ndi mwavu. Nda mama. Eh. Ndi muyimbi ntunda kateni zenda kaserawo. Yeah. Ndi muyimbi kola ne business nange ndala. Okay. Yeah, no. Kukula byofuide banange. Rachel Namiro musimbi chali yakumwade ku stage. Eh Namiro chali wange okuvanga na kayingira music industry. Yanjagala nyo yantwala nga sister we so mbadde nyina omula ganti musima. Era that's why ndi wano. Yeah. But you know, Nina collabone Alien Skin. Yeah, nja kujita ku naweza byange nkole siko ya nyoku pressure ya mu. Ani akuliki nzene Alien. Alien muntu wabantu mwena mumumanyi so taina gwagamba nti ono bono. Yeah, so twakoze nda yete tuna tulumia. Yeah. Bade manyi mainja kuba mukwano kwa Alien. No, ma Alien che mumanyiko muntu wabantu si muntu wa mayinja muntu wa buli muntu so sa kugamba nti mayinja ya muntu teko a naye nageze nganze muyimbi munne eh katumaliriza katalekeka
bakusange bwango muyimbi manya chigo okozesa YouTube TikTok nkozesa Boss Jojo, YouTube nkozesa Jojo K, Facebook nkozesa Jojo K. So duka lyange liri nakasero nsobola okujja ne mumpagira abaagala katenizi mahotero mayumba Bambi mwebale nyo tuwagira tubasima nyo mwebale okujja okuwagira lecho na miro. Thank you so much.